Nze waswa Emmanuel muga mutya mikono jaffe gye musinzira katusubire muli bulungi nnyo mugye baleko muli mutya obulamu budukanya mutya lockdown batuwaleta. Okay. Tukwane banafa ba Rose Constructions nga buli of course Rose ebeera okubaya kutuusaako ebikuyita kubanga omanya bwe malo bikwasaganyiza neekuyambako ku by'okuzimba then n'okola ku 07788 4795. Are we together? 7795 n'osobola okubanga obaako w'otuuka ku bulamu bwo obwa bulijjo n'ozimba ennyumba yo nga nnungi. Katandikireko ku mwana mulenzi Abitex ne Bajjo bano bakwatiddwa poliisi ng'ekibakwasizza kwekalakaasa. Bajjo yakedde na Wanja n'akwata ne muni Abitex omanyi balinga abalongo ne bannaabwe abalala ne bakwata ebipande ne batambula nga beekalakaasa ku nguudo z'e Kampala mbu nga boolekera ku Prime Minister's Office okulabika nti musiba mativu n'emmere. Bajjo ono omukwekalakwasaako ye abadde akutena enkoko ng'ali mu kulya ne chips naye ng'ayagala kulaga abantu nti ye enkoko asoogyegulira ne chips asoogyegulira n'obusobozi abulina naye waliwo abantu abali obubi abatalina kyakulya. Jjukira mu lockdown eno ebisigadde byonna Kaguta abadde abikoze bulungi naye ekimu ku byadde bisinza omusoomooza ennyo y'emmere. President Museveni y'emmere emulemye okugaba awakana kirize emmere eganye era weeremedde awo kati Bajjo bagamba nti yalandika okutusondesa emmere abantu basonze emmere bagireese buli kampani ereese emmere. Bajjo babuuza emmere eri ludda wa lwaki abantu tebalina mmere lwaki ku bantu akadde agamu n'ekitundu akateekebwateekebwa okufuna emmere lwaki wetwogerera abantu batasukka adi 500 be bafunye emmere currently beebuuza mu wiiki 3 oba 4 ezaakagabibwa emmere kijja kitya okubanga emmere abantu tebannafuna mmere. So kwekalakaasa kwa Bajjo events ne Munabitex kugendeddwa mu kulwanirira bannayuganda abatalina kaakulya basookuba nga bafuna ekyokulya wabula bano baali tebannatuuka ofisi ya Prime Minister abadde bamaze tuko of course already ku mulyango awo abakuuma abakontenerism ne babakola ne bagamba mudde wali kubali mulinda abakulu bajja bakulu bana baze bajja kubanyonyola ekyokkola about food issues. So munange bwe gutyo bwe gwabadde ogwa bano baali bakyali abakyemagaza poliisi we yazze ne bakwata ne basalako okugenda okumaliza nga baliddewo babambusiza ku CPS okulabika nti babitebya batunyonyola ani abadde olukusolo kwekalakaasa ani abawadde otandika okutabuka n'okumenya amateeka. That is it. So ekiriwa kiri nti emmere yote naba kutuuka mu bantu era ng'abantu bangi tebalinafuna mmere era ng'abantu bangi so far si bamativu n'embeera y'emmere gyekwatiddwamu. Some places bafunye emmere kati mu mmere ennungi era ennongamu. So n'olwekyo abalala batanafuna wakyali obuzibu abantu bangi tebalinafuna mmere abantu bangi bafa enjala eyo gye batambulira. So tugweza kuona fa kusaba gavumenti gikuli omulanga ti mwongere ku deploying abagaba emmere engeri kwonge funa speed abantu bafune emmere else otherwise abantu gadengo fanga. So Bajjo abo ne bakwatibwa ku nsonga z'okalakaasa olw'obutabatevu n'ensonga y'emmere.